Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe omuzimu gwa kasooba. Katono nnyo okujjukiza ku ebyo bye twalaba mu kitundu kyaffe ekyayita. Teo yalaze okunkyalirako era bw'atyo n'abeera ng'ayambulira ku nteekateeka ze nga bwe zaali era na butya bwe yasobola okubeera ng'ayiiya amagezi gonna agaali gasembayo ku kusiba kw'amazzi n'okubeera ng'azuula essimu n'amasannyalaze bwe byali bisibirwa. Nazzaako okumubuuza ku kufa kwa Fida nabyo byannambulirira obulungi ebyalimu n'okubeera nti omuwala omu yali amanyiddwa nga Rehema eyali mukwano gwa Teo yalusuuliramu akaba. Nafundikira mubuuziza ku bye mubende era bw'atyo n'abeera nga yanziramu nga yenna bw'amenya nti tebyalina makulu wabula baali bagenze Hoima kubega naye ne bagwa mu bajjampu n'abo abasindirira amasasi. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekyessuula. Teo akuniza empungu. Yasituka n'ansiibula naye aba afuluma ate n'akoma mu mulyango n'akomawo nga bw'agamba nti mbadde ngenze tombulidde ensonga ku wasinziira obuteesiga luvuuma. Yatuula. Nange oluvannyuma olw'okusiriikiriramu okumala akaseera namwanukula. Namutegeeza nga bwe kitaava wala nnyo oba ku kintu kimu wabula ku lusongasonga bwe nagendanga nondobamu wano ne wali. Ekintu kye nasookerako okwekenneenya y'engeri abalabe baffe gye baafunangamu ebyama ebyabasobozesanga okumanya bambegane gye batumibwa. Namanya nga bwe sikivumbula nja kubutaabuta nabo bobutanyi kale kasinge n'okunzitabanzite nga nkyamantaala sinnabaako kinkoze. Omwoyo gwange gwakakasiza ddala nga bwe waaliwo omuntu mu kitongole eyabibawanga. Yali ateekwa kuba nga yeesigibwa, amanye ebyama gye bikukulirwa era atuukayo. Nawandiika olukalala lw'amannya gaabo be nateebereza okugwa mu kiti ekyo era ne ŋŋenda nga ngakendeeza okusinziira ku kunoonyereza kwange okutuusa lwe nasigazaawo erya Kuubwa, Luvuuma n'ery'omulenzi omu eyakolanga ku laadiyo. Wabula eryono naliggyako mangu bwe navumbula ng'ebyama by'abambega byali tebiweerezebwa ku laadiyo era nga talina na ngeri gy'asobola kubifunamu. Lino lyagobererwa erya Kuubwa, ono n'ensigazaawo lya Luvuuma lyokka. Luvuuma ono emmeeme yange yamwesittalako nnyo lwe nasookera ddala okumulaba ate n'ebyaddirira ne bigiwagira. Yatandiikiriza kukumbuuza bintu ebyali binkwatako so si byakumbuuza mulimu gwe nnali ŋŋenda okukola. Okwo nazzaako okugeyengula abakozi be yali agundiridde nabo ku mulimu era n'okumbuulira abaali bateesigibwa naye be navumbula oluvannyuma nga baali abamu ku bantu abaali basinga obumanyirivu, obukozi, amazima n'obwesigwa. Nanoonya ensonga kwe yali asinzidde okunneesiga alyoka ambuulira ebyo byonna so nga nnali mujja nga sigiraba. Bwe ntyo ne ndowooza nti yali ayagala kumpubisizaawo ku ntandikwa nkwate ekisinde ekikyamu oba nti yalina kyabikkirira ky'atayagala mmanye. Naye obanga ebyo bye byali ebigendererwa bye ekyeso yali ateesa kyankaaga kubanga si nze nnali omuntu gwe yali asobola okuwugula zaatyo. Nayongera okumubuusabuusaamu bwe namulaba ekiro kubanga ye yali ye ddala ng'amaga amaga yebbirira ava mu ofiisi ya Kuubwa ekiro. Tewaali nsonga emukozesa ekyo kubanga yali asobola okuyingira butereevu ofiisi eyo ekiseera kyonna n'ajjamu kyayagala nga tewali amukubye ku mukono ate n'ekirala ebintu ebisinga nga bimulemu mutwe. Okwo bwe nagattako lwe yakwasa omuntu ekintu ekiro ne nkakasiza ddala nga yiye yali atutunda era ng'osanga lwe namulaba yebbirira yali ava kusomola byama bya Kuubwa oluusi bye yeekolera nga yekka. Bwe ntyo kye nava nsooka okumubuzaabuza nga sinasitula lwe natumibwa e Masaka era omutego gwange ne gukwasa bulungi. Nannyonnyola Teo ebyantuukako mu lugendo olwo. Bwe nabimala n'ambuuza kye nali ŋŋenda okukolera Luvuuma. Namutegeeza nga bwe saakirina kubanga nalowooza ng'ebibonerezo eky'okumenyeka amagulu n'obulumi, eky'okubeera ku kitanda nga teyeesobola ebbanga eggwanvu n'ekyokweraliikirira nti osanga bye yakola bivumbulwa byali bimumala.
twasiri ikirira okutuusa Teo lwe yasse ekikkoowe ne tusibulagana naye nga tumaze okukkiriziganya emimwa tugitunge ku ekyo. Waaliwo akayitawo wiiki ssatu kasookedde nga tugugumbula abazigu kuba n'atugabula ekijjulo makeke ekyaliko kumpi buli kiriibwa n'ekinyiibwa kyonna. Buli omu yali ananywa n'asindisa bigere era ku kijjulo okwo bannange kwe bansabira mbannyonnyola engeri gye nazuulamu nga bakoko nabe baali beenyigira mu kujingajinga ensimbi, okubba emmotoka n'okutemula abantu. Nabanyumiza ng'obugiraasi buyita kuli ng'ebirowoozo ebyesengeka nga bw'olaba amakoowe g'olujegere okutuusa lw'ebyesonamu ekifaananyi ekirambulukufu era ne mbategeeza nga bwe nazuula mu biwandiiko ng'ensimbi empya enjinge oluusi ezaabangako obuwunga zaateranga kuseeruzibwa mu bibuga omwali amatabi gakkuku n'amanene okujjako eryembaale. Navumbula era nga kumpi buli awaanyagibwanga emmotoka walabibwangawo abantu abakukuna. Emmeeme yange yakukunula mu biseggusi byayo eky'olupapula lw'ensimbi enjinge bwe navunjisiza Fiida. Teo amala alusanga ewanga alumbuuzeeko. Ebyo n'obuntu obulala bwe nagendanga nsolooleza byandowoozesa nti osanga kukuna be baali beenyigira mu bikolwa bino oba okuyambako okuwagira ku babikola. Natetenkanya we mba ntandikira nga sirabawo okutuusa lumu ebirowoozo lwe byakuba ku mbaale kubanga saalaba nsonga eziyiza nsimbi njingirire kusangibwayo ate ng'eri ettabi lyakukunaga gadde okuggyako nga baalina kye baali beekengera nga bwe zizuukayo kyandibawendulirako bambega bwe batyo ne beekuulira akabazzi ku kugulu. Nayongera okubanyumiza nga bwe nagenda embaale ng'ebirowoozo byange biggwiridde olubege ku kukuna era nga buli kyenkola n'okunoonya kigenderera kunyweza ndowooza yange na kubasiiga musango. Wabula ne kimbuukako kubanga buli we nakubanga omutwe oba okusenseza ennyindo oba okukunkumula okutu mu bintu byabwe nga bifaananira kuba bigolokofu era kaabula kata kyekuubiire ow'okuntandikwa nsobi ekyantwala. Mba ntandise okuterebuka n'okulowooza nti emmeeme ya nnimba nina kuddayo Kampala ntandike buto lugaba na nsuula yiiya mu ngalo. Nabanyumiza nga bwe twamanyagana ne yiiya eby'okumuziyiza okuddayo k'ewaabwe obusawo bw'obuwunga n'ebipapula ebyalimu ettondo lya wiino ow'erangi ng'ebeera ku lupapula lw'essiringi ekkumi eyali kasawo akamu n'essaawa enkessi. Nababuulira bye nakola okutuusiza ddala lwe nazuula ekyuma era n'ebyaddirira era nga bwe natya okuleka yiiya embaale nga mmanyi waakutta ng'abaamusooka ng'omugaso gwe guwedde. Nabannyonnyola enteekateeka ennungi bakukona gye baalina naye ng'ate nze ye yannyamba obutavumbulwa okutuusa kumpi ku nkomekkerero era nga singa saalonda kapapula mu kasenge omwali ekyuma ate ne nzuulanga n'emmotoka eza nnondoolanga n'okugezaako okunzita mwabangamu abantu bakukuna sandikkiriza nga ne Bakalyan Sons baaliko we mu lujegere lwa kukuna. Tewaaliwo ttabi ly'okukuna likolagana butereevu na kitebe kikulu oba yadde n'ettabi eddala okujjako nga liyise mu kampuni eyalisiikirizanga era eyabeeranga mu kibuga mwe liri. Ekyokulabirako Kalyan Sons embaale be baakolagananga ne Rukungiri Farmers embalala ate bo ne bakolagana ne Sango Stores ab'e Masaka. Bano be baakolagananga ne Nakivubo Traders ab'e Kampala ate bo ne bakolagana ne Bugiri Company Limited ab'e Jinja. Nga bwe nagambye buli emu ku kampuni zino eyakolagananga n'ettabi ly'okukuna ery'omu kibuga kyayo. Wabula nali sinnazuula Kalyan Sons n'abalala we baali beegattira ku Jinja ekintu ne kyedomola. Navumbula era nga lyali ttabi lya Nakivubo Traders eryaweereza yiiya embaale. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tujja kusinziirawo twolekere mu kitundu kyaffe kye nsuubira nti kye kijja okufundikira akatabo. Akume atakomera mpeera.